wareti muzata te Sheikh Muzata finga aba silamu twali tumusamu ekitiibwa Sheikh Muzata mugungu amuwejja na inchikoze lwa Sheikh Muzata nokusigalanga tuli kubya fesubuli kana kuntugenda kubera kwecho yanvuma yanvuma so aba yabijewo naga manti ayagala apology eri kulusumu madam kulusumu muzata nkwetondera byonne byayogerwa ndi sorry rob silamu kachinara chikwe choba ndonguza Kachante chino kati kuna okubanga bujulizi kutuba kwa kamera Owe banga ye ya furumi na yogera bulungi titani na kwa kuzimunze siba manyi Bone kulusumu siba manyi elase gomba kuba manya siba la banga ko Nze na ulira muli nyari ya bawa angeti alinga dole ye biayi Nengamba hivri jonsu na dole ya biayi ya miyake etano Nentabuka So era nechache njagala okuwa abantu Inti bobo lumbo mtu manya katikole yomutu Nze chitufu nze si chaswala sina chefiwa Kubanga tosobola kugamba malaya n'obanga okyaswala. So end of the day, ne bwe nkola kino simeze jute. So abaya badde ayagala sorry. Yani nkwinkirize. Gumikiriza. Mwena kapo power kapo abekitiibwa ab'obuyinza sorry. Black nga tumaliriza kwaki mu kwetonda bulezino kulemera ko nnyo. Musana okumbuza ebirala kati okomba nkuba. Naye sorry yo joyogera nga. Ah gwe nawo astaga field la kati njogere mu Luwalabu. Sorry agala njogere mu Luwalabu. Saimo tutwale. Saimo tutwale. Oma abana abawala abali eyo abatava mu ababera mu kamera abakomentinga ku buli kimu. Ango omuntu abadde mu kamera kubanga sigo yinzo okuba kwa ekintu kya kubanga. Sa bobo lina omukazi nga gwoli musajja oli celebrity omukazi tomuteeka mu kamera. Bobo ino musenze bango alo mayeko mu kamera wantu wonna ne TikTok otaina TikTok account ate nga mvubuka muto. So tuve mu kamera bwoba toyagala kamera zive mufabazi manyira feba febintu ebyogeddwa bingi twaguma aguma date kati gano genkoza agasoli gagenda training akiba nazikira onale bogajja kubaga weddeko so nkubiriza abantu bwoba tosobola toyingira mazina ganchima nga utye michiro kukuonako hey, kati nze bad black ekikula kyange kumanyoko njikubawo nga kumanyoko so Omukuru gumikiritsiriza wabagalo ku meetinga muogere mu twagendi mu Uganda sifurumanga mwezo video twali tugenze ku vacation na ba wange nkadde nkadde nnyo za mwaka guwedde kati nze kyenagezeza ko balaga nti mbawa ebifu nemba wa nebitufu nenga mwendi mu Uganda kati wabagalo ku meetinga tu meetinge ku kachayi muogere mu ngabantu abakuru tuogere mu ngabantu abakuru ne madam kulusumu kwanga ndali si mu meetinga nga ko mu meetinge Mulabeko atenga ye ambulireko bambi binje byetagisa nango ku ngo muwala